Olunaku lw'eggulo ebyentambula byasanyaladde ku luguudo oluva e Kampala okudda Entebbe naddala mu kitundu ekimanyiddwa nga Namasuba ku Batabata oluvannyuma lw'omwala oguyita mu kitundu kino okubooga amazzi ne ganjaalira mu kkubo ssaako ne mu nnyumba z'abatuuze. Embeera yabadde nzibu ddala era okusomoka kwabadde kumira mwoyo. Tuzzeeyo mu kitundu kino okwetegereza embeera era tusanze abayononeddwako ebyabwe nga bali mu kusoberwa, abalala nga bagezako kulongoosa ebyo ebisobola okwozebwa. Mpimba Alex Musoke nga wano yasengawo mu mwaka gwa 1970 agamba nti ekifo kye tekizindibwangako mazzi nga bwe gwabadde olunaku lw'eggulo enju yonna netuuka n'okujjula. Naye bwe yamaze okutonnya ne tumanya ng'olaba leva amazzi gayingira gayita underground egayingira ogenda okulaba nga wano tewatera kubeera flooding. Naye nakyewunyiza okuba nga ndi mu nkoko ng'amazzi gali ga flooding gatandise okuyingira eri mu nnyumba bakuyita mazzi jangu oyambe tufa eno enkoko zikaaba. Musoke nga mulunzi agamba nti yafiiriddwa bya nsusso kubanga ng'oggyeko ebintu bye eby'omunju okwonoonebwa amazzi yafiiriddwa enkoko ezisoba mu 150 era tumusanze ali mu kutetenkanyiza ezo eza Smartuse. Ezimu zafiiridde mu mazzi nkoko nga 18 zasaanyeewo kati zibadde zakabiikira ndowooza emyezi ng'ena zitandise okutabira ddala okukola production ennungi. Awo tragedy we yagwiriddewo. Ono abadde yatandika okwaluza Ssekoko ng'asuubira nti omwaka we gunaggweerako ajja kuba atuuse mu zisoba mu 2 wabula amagi gonna agabadde gamaamirwa mukoka yagoonoonye. Ssekoko tubadde tulina ezimaamira naye olw'amazzi okujjula agamagi gafudde. Tosobola kufuna kifaananyi kituufu ekisiga omuwendo ogulaga engeri y'amazzi gano gye gakosezzaamu abantu abawangaalira mu kitundu kino kubanga buli omu gamukosezza bubwe. Bw'otunuulira kalina eno yali ya myaliriro 3 mu kuzimbibwa naye mu kiseera kino esigazizzaako emyaliriro 2 gyokka egisobola okukozesebwa ng'omwaliro gwonna ogwa wansi amazzi gagusalako. Twalabye amazzi, ebintu byaffe byayonoonese, twabooze, abantu abamu twasuze tutunula bwetu. Obungi bw'amazzi gano bwe bwaviiriddeko ebyentambula okusannyalala ku luguudo lw'Entebbe ng'okusinziira ku Vincent Sekyanzi, omukozi mu kampuni ya Nippon eyapatana omulimu gw'okugogola omwala gwa Lufuka, ng'ono omulimu guno agukoledde emyaka 6, ye obuzibu abutadde ku batuuze abasuula kasasiro mu myala ekigiviirako okuzibikira. Abatuuze bakuŋŋaanya ekiveera kya pampa ey'ekkiro 10 atali omu abatali babiri ne basuula mu mazzi nga gajja mu mwala. Kati bwe gatuuka ku Kigoma ekutiya ne yeekiikawo ate ne kuddako obutimba bw'ensiri ebijaketi ebisawusawo oli buli kyakoowa asuula mu mwala kyekireetera amazzi gano okuba nga gazibikira. Abakulembeze nga bakulembeddwamu Meeya wa Masajja Division mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo John Baptist Kiyaga bagamba nti ekizibu kino okuggwaawo ekitongole kiyunula kirina okugaziya omwala ogumanyiddwa nga Kaliddubi ogugatta ku ogwo oguli ku Batabata ku luguudo lw'Entebbe. Yunula ino tuyamba ejje etutaaseeko ezimbe box culvert ennene ezitwala amazzi agakusomoke bulungi. Ekirala kwe kusaba gavumenti yatusuubiza nti ngeyita mu World Bank gera tufunira sources sente zigenda tuyamba okuzimba omwala guno. Bajje bakole ekyo mufo ky'okuwa obudde obungi okwagala okusengula abantu kati bajje batuwe obudde bungi okuzimba omwala guno. Oliwe baalukola Ntebbe Road omwala guli ogw'ekyengulu gujjula ne guleeta eno waffe tuli sayidi y'ekyemmanga. Abe sayidi y'eri eri waggulu amazzi gajja eno. Waliwo oluguudo lwe bakola olwa Freedom City ebigoma omwala bagutadde sayidi eno kati ffe tufuna amazzi kumpi ga mirundi ng'emeka ng'esatu. Kituufu ddala emyala oba emidumu egitambuza amazzi mu kitundu ekya Batabata kaakati gyatendewalirwa ogatteko naffe abagituddemu abagizimbyemu wansi eri. So ekyokukolebwa kimanyiddwa, gavumenti tulinze ejja kutuwa ensimbi. Enkuba y'eggulo yagoyezza n'abatuuze mu kitundu ky'e Nateete mu Kampala naddala abaliraanye omwala gw'e Nalukolongo era kigambibwa okuba ng'abantu 2 be baafiiridde mu mataba gano.
we bwazibidde olunaku lw'eggulo nga waliwo omulambo gw'omwana omuto ogwannyuluddwa mu mazzi era olwaleero abatuuze babukeereza nkokola okunoonya omulambo gw'omuvubuka eyategerekese Kelya Jjunju. Ekitongole kya KCCA tujje ne ba state planners mujje tuplaningira emyala gino eno, mujje tuplaningira amakubo gano eno, abantu temukyasobola bagobayo ekyo temukyasobola bo basenga baamala. Wetuviridde mu kifo kino ng'omulambo guno gukyabuze. Ani Walukatamba, NTV, Akawungezi.